Ndi wano madenze out mpeddemu amaanyi. Aloga bannayuganda aloga. Omulogo wa Bobi Wine yongeramu. Nze mpeddemu amaanyi. Ne Bobi Wine weyita ki? Olowooza oli wanjawulo ki ku banna abalala? Lwaki oli user? NBS TV ekubeereddewo n'ozungiranga kwani kati n'ogongo bazemba n'ozunzako amaaso ojuka wasumagira ng'onywa enjaga ne bakulangira zikyalenga kano le mugamba mube babbi obululu okumanya musajja gwe oba oli mukolomire oba oli muloge oba tegera butegeezi oba puresha oba bisente z'abazungu ogudde eddalu nfoja kunenya electoral commission weesibye ku NBS TV kiso kya mbuzi kirekera omubaazi ne kijja kirekera omuntu yakitemyako omutwe ne kitunulira omubaazi musajja gwe yoroseza nti wasoma era Katonda tukwebaza Katonda omulungi obutatuwadde bekkalu lino line ddebe libane ligenda kuteeka ensi yaffe matigga divudde ku electoral commission NBS yalipotinganga bintu bya electoral commission naye obuwumba tuutu obutooletoole obutategeera obugwagwa obusirusiru ensonyi ozimalidde ku NBS Bobi Wine kula ate kati abantu bangambye bakoye ebyobufuzi toda mutuleetera nonsense wo tetujagala byabufuzi abantu balikola mirimu gyabwe tetujalina budde obwo bya kisirusiru musajja gwe gobye sente z'abazungu basolomoni bali bweru oli magere bakuuma bukuumi leka abantu mu nnaku yaabwe babalimbalimba nti olina binna ebintu ebyekiyeeyo yonna byozooyogera leka abantu mu nnaku yaabwe Bobi Wine nze kennyini ngenda kukunoonya emagere nze kennyini okimanyi nkisobola tuleke ennaku yaffe etulume leka obwavu butulume totuza mu katemba katonoonya kyeweekwatako tokiraba waje ne excitement nyingi olimbye abantu oyogedde ebigambo byonna biweddeyo naye nga gwe mutima gw'omanya ekituufu nti oli mufere oba politics wali omuyita ndongo Bobi Wine ngenda kutegeka mu gwokusa toddamu kutusiriwalirako kati NBS yakoze eki NBS ye electoral commission NBS ye NRM NBS ye President Museveni NBS ye government kati UBC okumanya musajja gwe oli muwumba tuto olinga atasoma ddala wakola MDD musiru ddala olinga atasoma UBC ye TV ya government buli TV zonna zijinga reporting ezizinga zijja ku UBC na ku electoral commission fotya ku blaming electoral commission wekutte ku TV musajja gwe otegeera otya kati police asizo badogenda okukolera banna Uganda badogera tongerako ki musajja gwe ddiikuula gwe ddebe kkalu kati wekwasiza ka TV simanyi NBS nfuja gamba electoral commission tolina DRF Bobi Wine ekana moja walinayo agent ekoboko walinayo agent erushara walinayo agent koti ate bagenda bakavubuka gogenda kwavuwala badde obya sente z'abasiya zinga oterezeza obulamu naye ogenda kwavuwala obya sente z'abazungu ogenda kwavuwala jukira tewalina ba agent oli mukopi sente zikuluma ne toyi abantu gibagenda mu ekuluma sente zikuluma ekali ku mubiri likuluma waganda okwaba agent sente toyina diara form toyina bujulizi wano kiganda kyazungidde mu koti olaba nsereko obusireko yakiwangudde kati go wangule government nga toyina ba agent nga wekwasambu babasiba Iwacho malira abantu obudde abantu bagala kola abantu nakwe baluma abantu bagala kuza bana ku masomero obaza mu dingi dole kubanga yagala kola accountability y'abazungu kati wekwasa NBS ogenda kunekwasa ati bajjo wanvu banyolese wangu onatera kwekwasa bajjo ndo zanzako damo okwekwasa ati ze nkufumye ebinyo byonna nembiteka ku ttaka kano notulagamba nti bana Uganda kyanganya okuwangula bajja badde nganvuma kankuvume bwagodde mu amagezo leme kuddamu kumalira abantu otisiza abaana b'abantu obisiza sente z'abantu osibisiza abantu oli mu kutusiriwalirako toyina makulu gonna mbo oyagala ba president basente zo Bobi bere magiro lye sente zo ne Bobi kasa muri mu making love munda zo kuza ku Solomon neva mu bino ebintu by'obufuzi okutumalira obudde abantu bakoye kasasero bakulento lidde bekalu todamu kubalira bana Uganda budde kola kirala bana Uganda mwena na mubemu amagezi tukole ebintu bizeza obulamu bwaffe tuve kono dikuula nzira abantu bona bakuna kwani dresses siyo nekimanyi to lead chief dikuula era linyala Bobi Wine mu mita chief dikuula plan resi ye kwa sababu TV kati TV wadega reporting babinga afumbe uwo lwazo nyigire electoral commission damu tusiriwalirako